Wadenga tufunye obuzibu okwogerako n'abaddusi bano olw'omutendesi Rafael Kasaija kutukugira ng'agamba nti abaddusi be tebeetaaga bamawulire ba Uganda kumanya bye bakola, tusobodde okufuna ebifaananyi ng'abaddusi bano batendekebwa. Abaddusi bano abatendekerwa Nambole kuliko Emmanuel Tugumisiriza ne Ronald Musagala, abadduka mita 8 wamu ne Dennis Opio ne Alinga Imoko abadduka mita 14. Bano bakwegattibwako Winnie Nanyondo atendekebwa nabo wamu ne Emily Nanziri, Halima Nakayi ne Lena Shida. Bano bonga bagenze n'ekibinja ekyasimbudde olunaku lwa jjo. Abatendesi bano okuli Felix Okello eyavudde mu America, Faustino Chiwa, Polo Okello ne Rafael Kasaija tegezeza ng'abaddusi bano bwe bali ababeng'omuntu be batendeka abaddusi bano abakola obutaweera. Tusobodde okubbirira musayi muto Dennis Opio okwogerako naye n'ategeeza ng'empaka za Commonwealth bwe zigenda okumuyamba okutuukiriza ebirooto bye. I'm all serving that moral. At one time I should run with those of class and merit. Even though they take me, but I don't mind. I'll also come slowly, slowly to them. Uganda yakukiikirirwa ekibinja ky'abaddusi 17 ng'abamu ku bano bakyali buko mu nsozi z'e Kapchorwa gye batendekerwa. Abaddusi bano bakusitula okugenda Scotland nga 24 omwezi guno. Sam Mpoza, NTV Akawungeezi.